Kale, ambala msizako, mwebale kubira yo, mwebale nyoko wanga mtu kubira. Unakuluwa lero, President Wegwanga lino, Yoweri Tibahabulu Akaguta Museveni, bwatyo asobodde okubanga nga omanyi nti yakulira amajego okuntiko yadumira amajego okuntiko yabasembayo bano bajeno David Muhoozi babeera wansi we babeera commandant naye adumira ekintu kyeggwanga abeera President Yoweri Kaguta Museveni bwatyo munange era yakulembera n'okulonda ani gwakyusa ani gwateeka wali wetwogere nakulwaliro President Yoweri Kaguta list yafulumye mu nkyukakyuka z'obukulembeze mumaje ne police erona kula president Museveni asazeewo akomyo first sani we gwanga lino mutabani we Muhoozi Kineru Gaba na mukomyo nga commandant owa SFC SFC lye je special forces command eje etendeke basad mad bad balumira moyo abo sibangwele na katono balumira moyo abera mulala bano babera mu Luganda baita batya bapiganaji abazibu in fact no zeje singwe yo mutawana mugwanga no ita FCFC eyo yali kuma president wegwanga bobola baka kompensa president obeta ambulaze aba basajja mulaba balika aba bazibu batendike nyo era bagamba ngati woti ovanga obuvi okumeba zeba bali batendike nali mbadeke ka we mpenga president ajja katala hawao twakoleranga ho ne muganda wange bali abasajja okugwe baliko heho omusajja akusako force ngata kuteko nengo sese tukawe kawe bali abasajja ba SFC mugana wange baba tendeka nyo special forces command yeah ebadde dumirwa bamwita major general birungi yabadde ajidumira ndoze akulemera ko nekano donna basa mutaba nyo yajiri muko bamukomezawo omudumizi au mkuru meja jeno birungi ni bale bikanti ye munange bachimu jemu bwe batyo bachimu jemu mutabani kati yakulembereje yadumireje eri kumatata we ebyo biri common nyo mu Africa era ogenda kuna banga ba presidency abana bawe babera nyo close mwana wa Muhammad Gaddafi Salif Islam yalinga onyo ezili bisinga kugenda mu Africa genja ogenda kuna banga ba president sabo babatabani babera nyo mu security tao okubanga ekintu bakiduumira tukiyita kubeera ku gadi kati Kineru Gaba Muhoozi yabeera ku gadi ya kitaawe yagenda okubanga ekintu ate yakiduumira ennaku ezinaba ziddakawo zonna bwe tuvudde awo omusajja wamwe ennyo gwe mbadde mwagala ennyo omukulu Muzeyi Sabiti nizo ne meja jeno Muzeyi Sabiti ono abadde deputy inspector general of police IGP yabadde adda ku matino kothochola oyo bamujeo kuwa polisi nibaso bamuzeo kutebe mbuya bajja kumwasa iningira wa wanadda ekifoje kiteredwa mu musajja abadde omu kubadde bakwasaganya ejeri ya Uganda e South Sudan okume mirembe ononga bamuita obuyindoza nembe ja jeno Paul Lokech Paul Lokech ono nalinda ba in fact mbade simu manyi nyo bamaze kuogera linya nemujukira nti yeye gunalaba Paul Lokech ono yomu kubadumiranga ejeria fe eria AMISOM Ugandan battalion eya AMISOM eri Mogadishu nina document alizinalinda bangangeza kugoberera obulamu bulutalo lwe Mogadishu olugayo yo Paul Lokech iye yalinga dumire jemsaja amani in fact nalaba storyline yeyo I took like 35 minutes nganda bemboze ze Mogadishu ngejiba engeri AMISOM gye komezawo emirembe nabiki actually mwe manyizo okulaba ebintu bino mamubera nyo ku internet ne mulaba ebintu byo obusengu munda mukula aponi but take your time no laba ku nsi endala engeri gye zibera fabamu okale lisu okale kaitu fetuli maulide na you take your time okusiba kudamu kula aponi sites wotu anola ku bintu bino kati I took my time ne mali sawa ngezi nganda bobulamu bwa basomali lwaki bali nnyo wano yoto kama bi happening eri neba saje bafabana bafawali maje mwami Somalia bakubekebete and they deserve total respect omukuru ono Paul Lokech yomu kubasaje adumiranga muganda ya usaje yateleza nyo Somalia nyo kati bamuje Somalia
ndoza kati akukambo bya kutereza mawanga ago ne amusindi kati South Sudan jyabadde sajja mukambo nyu mukambo nyu yagira okone kuwa traffic emundu webali aho side ze nda mgongo yala isavugira ku mabali wa traffic na mukubo mukono na afulumo na jisikayo na marubanu mwakwe utafa utaona so bamtule tende mu police agenda kubanga ya miuka matino kothochola gwe bajje wabade mutendeke nyo sabiti muzeyi ne gwe balese mutendeke nyo Paul Lokech bona batendeke nyo ekisemba yo bandamaje muzeyi yono bamujeo muzeyi yakamala okulabikira ku lupapula story report yava mu ba wa America news mbuye mu kwa kulembere mutugunye dembe Paul Lokech bamulese mu police ajuda bizibu ne katumsabire kintu akikwasaganye Buli nje very good guy mu bintu bya sinema gena mura bangaze bibi byakole adumira bane sebo bulungi yate ekifo kya chabaddemu ono gwenjogeddeko obaye Moses birungi Charles birungi oyo birungi yadizidwa e South Sudan ono location jabadde azemo police kati abadde adumira SFC yagenze South Sudan kati no location yali wano obale sebo police then ebebondoza bentegedde namwe bade mino kwete bade moita ku kumanya Kale soto kena kula polisi mpio kutani kila o. Munambiro. Nga tulaba Paul Lokech. Nga ye miuka wa Okoth. Ochola. Mutaba ni kakani Rugaba. Nga ya Dumile SFC. Ate Moses Virunji. James Virunji. Nga ate chintu. Achikuwa saganyiza e South Sudan. Kale mno. Matumwe buzaruachi. Abandamaji bali mu polisi. Enakuzinu abandamaji wanache baita Joint Command for Operation. Whereby, na wabili ulabanga watambula msuru moja kukubo ulabanga kukarai ni kubela kwa polisi ni kubwa kabelo DU ni kubwa kwa noa maje, wakani manda maje wabakula katipi kwe kweto okusoro kubanga chintu kwa wali polisi maji joganga nyo kati msaja nawa sigamu abambale mbombolo ulimula bagote baba itaba FFO ufanya fujo wone kari, zewa su Emmanuel